Kana kambata abanji nga tumanyinga Eddy Kenzo oba Eddisa Musuza onono afunye nominations nya wali mu Grammy ezengaga mu mukaga era ngono ne mwako ogwaggwa yafunye nomination yemu wabula ku mulundi guno afunye nomination nya era katusuubire nti agenda kubeera omu kwawo ku bannayuganda abawangalira e Uganda abagenda okuleeta Grammy mu ggwanga erya Uganda. Njagala n'essaawa zino okusomera nomination zino Eddy Kenzo zaafunye mu Grammy ez'omulundi ogw'enkaaga mu omukaaga zonna nga bwe bazimuwadde. Bamunominatinze mu Best Global Music Performance nga kuno nno kuliko oluyimba olumanyikiddwa nga ukulele sanyu Let Us Be Instrument of Joy and Love Eddy Kenzo nga yalukola ne Daniel Ho. Best African Music Performance Positivity Eddy Kenzo feat. Masaka Kids Africana. Best Global Music Album Blessings Eddy Kenzo. Best Pop Duo Group Performance Spread Hope, Send Love Around the World, Various Artists. Ezo nno ze nominations mu balonze omukulu Eddy Kenzo. Era nga tumusabire kwezenya at least ne watuleetera keemu eggwanga eya Uganda nalyo libeere proud. Nyongera okujjukiza nti subscribing, liking, sharing, commenting, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli lwe tteekayo video endala. Musibe bulungi, mwelaba.